Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School time, school time, school time. Hello, Pius. Nedda mkwano. Nyene watate matuga. Omanyiba wakubide simu ngarumu obukosefu. Mwana gwokina itina baganda bange bonna bali mu Valentine. Tewali wadde n'omu amuliko nze amufaako nzeka. Iye. Obadde agala kwogerako naye. Ate ekintu bannanga okitaddemu obukodyo. Siano ya soka mbufe. Yo uli damanyi go mutwaru. Vandangi. Ochimanti. Uwe minani. Ochimanti ponsiano ayo giri dalangata ata wa mega. Tabanga ya musara. Nga bubira wano batu buza. Nga ye chitawe dani.
Oyo mumaze. Ochikubide. Eh. Waaki mutabani. Eh, osindikide ye 10. Checho mwana wa. Yazane yazige. Checho mwana wa feka menteyo. Kamenteyo kama. Waaki. Bulijjo bawonte. Mhm. Twale eri nawe toyogera bitategerekeka. Uba tobimanyo osirikako. Kusomere namba yange mutabani. Yesi. Hello? Mkale mkwano. Bye. Mbeda kumunji. Nega. Tema. Tema. Minani. Ate kuingiri na mungwa. Zitata. Wape mpe kumili yake. Hii. Ate mtuwalu gwengu sizemu. Haba. Oro mpwende yo. Angenda kuongela yetani. Kati atoro nze mama. Minani sikuwa wade chikumi. Zabukozi wachi. Okay. Mega. Mbade nina mtugwe njagalo kuilano kasimu. Njagala kunja zika koko simu yomu kuhile koko katote. Manyimwe wevataba kuata waruma. Temuvayo jimuli. Kuata simu yomu Mega. Mega. Mami mpola yo milioni msajja boda agala jinsi jako gundi nawe silika kutumalilize Mega wamate maka mina sikuwa ya de 10 chanje okay azanya na mina ni hello Pius inzi muganda wa Mega wanu. Sebo, kwe gamba mbade kubideko, kale nga njagala kweba zaabi nubioko lende muzei, webali nyo, webali lidala, ujanjabi, webali nyo sebo, webali lidala. Bye sebo. Kasajia goli kazivu, msabia simu ya njagala kujamu namba ya paya simu kubida. Hati mwiti mwe isanga babroka, babroka umutufu, utugabana. Nzika mkukuli ni Mega mbade ngeenda kubiono ona. Atenzo mwana simu wetu, andete robu zipu. Butamu wa mituwali itano juka mwenjiti. Yenso vite bajikula kubroka. Buroka bukula diru mutemele, aleme kuleta nakani. Kuleta mileremi. Alo, Paya. Payas, nange nze muzumu ni muganda wa Mega. Mfunina yaka kade. Kamu, funa kakade kamu. Nibisi, tekida masajja. Sisi ya wite mwibini. Siku kusini ya kuwa simu ete liko. Muzungu. Papa lukumi wesochi. Nye muzungu. Njaka la kakade, wesita wes. Nginda kuwope wa payas. Pani lukumi wa. Singa kunenye oli gusinze Mega. Mega simanyi kyamuguziza soda mtono bwati atamala. Wani. Okimanyi nti nno Mega aina abasajja banabo nanga babe. Amasimu. Era olwaliro bamutwala ku Valentine. Naye kinne wunyisa. Minani. Ponsian. Ya domu. Iyo gwokola kimwe. Naye omusajja omukulu omulamba.
muzungu nobula ko genda ku Valentine toina waka babundi waka nina na nyine ekizibu kyo musajja wa pichi musajja ajibwa lake sawa yonna omulala akubye serugo mega nze njogerera mutwalo minano ojja kuza soda wange kati muzza nti gwe tulabye nga zerida amutwala halo wanji nawe nakugambye mwana gwe twafiiriddwa ndi eno kyazanga okimanyi siina ssente wadde buli kimu kitunuulidde ffenga obimanyi buli ssenga atunuulidde nze ayagala kino ayagala ki bannange wanji eza tukitundu neeyanziza hamba ku mukulu wange wanaakubuuzeeko enzuuno nzuuno muko nsanyusa okuwuliza oli otya mukoddomi naye enkoko yange mukoddomi sinaba kugiraba wangi enkoko ya mitwalo etaano mukongoko muko munange weebali nnyo weebalire edda onkoledde ebbuluda muko weebali nnyo weebalire ddala kakati n'obukuumi ŋŋenda kunywereza ddala mbenga asikaali akuuma bbanka kale muko weebale nnyo owa bali ku kiba tuli kukula binyo oba tokimanyi kakati oyo nno waaka wakusatu kyogamba nti ezo zonna zonna ssente bagenda zimusindikire bamusindikidde dde kkumi ne basindika abiri mu etaano wangi kakati ono aleeta amakumi aga nfudde kitaano kati meega muzibu kati alina gwagenda okukubira wange tuli eno tuli busia boda zaffe zonna zafudde yakulimbalimba kale muko muko neeyanziza nnyo neeyanzeege weebalire ddala ompisengagwe nze mukoddomi wange amaze emitwalo eki jankoko jampadde minani okyamukaki sikuwadde omutwalo sokoleke kakati wampadde omutwalo nange nensaba enkoko yange temumpulidde banaye nga nsaba enkoko omusajja bannange asabye enkoko yange ffenna tuwulira bagimuwe fatuweko obuwawaatiro zerida bino bivemu tobibaddeemu wadde obimanyi bwe minaani sikwongera yadde ekikumi singa tofunye wandibadde osalira kusenteze wansabye kituufu naye ekikulu ogaba akasente katono minaani mulekere enkoko ye yawalungyaki tibamuwe wadde wakiri baweegundi anywedde soda tonywedde soda wakiri bawe zerida kubanga ye zerida alina ekyomugaso kyasobola okukola agenda kubeera ssinga naye minaani tebakuwa wadde ekikumi yadde so muzungu wamu oli mutuufu diiru ebeera diiru diiru ebeera diiru kuba diiru omutali kweyitamu omutali kuwaayiriza omutali kulyakuza banno tebeera diiru kati nnyabo sola ssente ekirungi essimu ya serugo togifunye kati toli mukazanyo meega kubuulire nze bwe mbeera wano ebyokulwawo ebyo oluusi binsumbuwa era ne binnema naye mbintu bino ebya diiru meega kankubuulire ekintu buli muntu yenna gwe nkoze naye diiru kyantyako kiri eki minaani nkwata ennamba z'amasimu minaani nkwata ennamba z'amasimu kwata essimu yo ziro musanvu biri satu taano musanvu
Manana. Tano. Makaga. Masam. See number yourself. You can say your word, Kalobo. Kalabe. Kakati kuvivi di sana wachimu. Kuvesi mu abasi kuba. Tuareli. Atesi di dayo kuadiru yonna. Atira mayo. Oyo musajja minani muzibu nnyo. Yabadde asiba omukazi babuloka gwe bafutya akedda. Ate ne bagamba omukazi nti nze nakikola. Eyo gye bayita ddiiru. Ekyo kye bayita okujja ku munyama. Nze ka nkubuulire gwe Ponsiano. Ka mbabuulire mmwe. Ffe twakubagana ebikonde temuzannya mmwe. Twetemako emitwe ne gigwa wali ne gubuuka kuti n'okulaba nga gubuuka kuti. Nakulinga musafiri. Omanyi musafiri. Ponsiano kyaddukira musafiri. Ate kansi okenteeka obusungu bbadi. Bannange musafiri. Abange. Munyumya biki ebyo? Kufuddefu. Temumanyi musafiri. Ffe tumanyi muzaata. Oli ali musafiri. Tonto ogulikusanyuka. Ate owange. Leka twejjukanye musafiri. Oba yakikolanga atya? Ng'omutwe tekuli mabuko. Naye sibo omutwe gwogera buli kintu kyonna naddala mu nnimi eziri ku nsi kuno. Kati Musafi yali pasitaasi waffe. Pasitaasi waffe. Kakati ng'omugamba nti munnange Musafiri, omwami wange mwezi, ng'akuyira bwino. Ng'agamba malo. Onaku bwe ruti yali ne gumbe. Onaku bwe ruti yasula gumbe. Onaku bwe ruti ekuwa nga abiri yali ne gumbe nga asatu nasula ne gumbe nga ana. Ngoli akuyira bwino nawe nyumatira. Musafi yali muzibu nyo. Nga muzata yali muzibu. Si muzata. Musafiri. Mastani maji. Mastani gari maitirifu. Fire! Ani kugamba fire? Bananga atakula. Meko ngambe fire. Meko kuba usano gamba fire. Atenzi kankubuli de meka. Soko kwa te senti zangi. Eze nankani, eze nkoko zimbi. Tana sindikida nawe. Bebanya. Mbuzi, abana b'omulembe guno banyulanga ffe bwe twanyuliranga emirembe gyaffe. Ate nga twambala nnini nga tubuna kampala yenna. Ate nova ku ekyo nga tusala oluguudo mu mutwe. Kozi bwe muguyita musono so nga ate n'olufe tukiyita kigooli. Bannange Ponsiano atakulaba. Olwo ne tulyoka tuteekako engatto eya Gaboni. Omumpi! Omuwanvu! Neyeyongerayo! Omumpi nakolo tukola enviiri eza weyitiruuku. Bannange nga tusirika muli ekisiko ne tutotobala nga weesigamako gooti ku kisenge ne bisigalako. Ate nno ng'ekizigo ekyo ssebo tekivaawo. Waliwo kye sitegeka. Embuda ezo ze mwasalanga mu mitwe. Mwakkirizanga abantu okuvugira mu bodaboda. Kubanga singa baali zizikiza okuvugira mu bodaboda, nandivuze boda mu mutwe gwa minaani, mu lugudo lwa minaani, ne mpete kona ne nyambuka ne nzikirira, ne nzigyayo sitaani, ne nkolobola ku lugudo ne lwako omuliro. Kundi onjagaza ki? Ani akugambye nti zabeeranga zino enguudo ezammwe roads? Se bakwatanga kamwano ne basala mu nviiri olulayini. Onzijukizza emyaka egy'obulingo ogwo. Owa Egras Kawalya. Buli kye nkola maama natabula. Waliwo abakiŋŋamba nti waliwo aseketeera naye tetumpiisa naye nzenikuba batusonseko akunkolabe kunfi ndomo naye ebyokukwano byatabu
Wakuwa katonda tabikura mitima Wanjitikide Munage kunuma Kamare kareka Naye mfumia Aluna lula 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 Anya, babuli, abayimbi bako mawo ne bagwawo. Nendo ne bado kisimaka masimo. Ni mwana bito kutujutali mbabi, omwana alina kapyaka ndokeyalese embuzi za kutudde. Ondo. Amina, ni mwachidonge embuzi za kutudde. Ondo. Amina, ni mwachidonge embuzi za kutudde. Ondo. Bwisa kove kwoyo. Abana bayimba. Ate fuguli fikfa mike. Yalese kanini oyiziku muzungu sokoro samplinge mwao tubonga nawe tubonga nawe tubonga nawe sevo sevo tubonga nawe tubonga nawe sevo sevo tubonga nawe tubonga nawe sevo sevo wabule ebyokolera temulina kati mubonga bonga biki Ate muzungu kankubuli. Nze kamalo okusoma. Biri abiri mwena. Nzija. Ate nzija sisaga. Muganda wange. Muganda wange. Autofunye wadakaru. Ensi ya fuku kande ya yuno ne kanda. Shukuru tuweba kakutulotu mwana. Hey. Nye. Nye bidongo netukuba. Hey. Waleo tuseko mba accident ya mulago wano. Ebyo kambiveko na okubivako. Babula minani, echo kituufu, naye kabuuze. Valentine ono, senga yaliwo ku mulembe gwaffe. Twandibadde tuyimba buyimba ki? Olupapula si mupiira mwatuntiro na lukana nirwongeddeyo. Aloje mikwano tayagala bingi, waliyitirira mufuka bulimba. Kalamu yange nayo yalekalidde, bwino nga temulina gikoze ntya. Eduka nalyo matu waliwala Osonyiwe oho cha njagala Tirin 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 Bambi soso chae tirin tirin Silina kayomba tirin tirin Mama okenze tirin tirin Kome awa wana genga Tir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